Yes, Folongoto, we want to take this opportunity to thank you, beloved. Mwebale nyo, mwena abatwagala, abatwala obudde bwammwe n'akasente ne mubanga mutuuliriza eyo gye mbeera. We are so blessed and we bless you people. God bless you, God bless you. Tubagala nnyo mikwano. Nyongera okutwala omukisa guno okwebaza bonna abasobodde okuwindikira ku WhatsApp mu inbox ne mubaka ebibuuzo bye mubuuzizza n'ensonga ez'enjawulo. Era today on Folongoto nzize nga coming because of you, my friends, abasobodde okubanga muyinako bye mutubuuzizza especially ku nsonga ez'enjawulo. Naye nga sinaba kwongera ku nsonga ez'enjawulo, ddala ensonga emu amanya gange mpitibwa omusumba Asha Mikisa voso esumbibwa omusumba Sara Mikisa. Eyinyi gye tutudde osobola okujja n'otulabako ko tujja kwongera okwaniriza. Many of our people there, you have enriched me in my inbox, and the challenge has been quite hard. Kubanga badde mwagala okumanya my opinion kunsonga egena masomo gwange, especially the 60 days. I've taken a moment and I want to discuss with you something small. Munsonga yenyini. Kubanga terina chintu, we say it strongly, nothing just happens. Munsi katunda jafuga, nothing just happen. Nejukida anti nene sije tuliko era yajifuga. Nothing just happens. There is no coincidence. Kaka twaine nakuza fana mubiri, we try to do our best by the spirit. Ate njagala kugamba gwali eyo ali mu partial lockdown eya enaku enkaga. Tutandika enaku za fizi enkaga by the authority entrusted in his excellency the president. Omukulembeze w'eggwanga nabanga alangirira enaku nkaga especially for the church. Wow, that is not coincidence. Ne bw'oba n'otegera bulungi ensonga zino olina osooka n'oteeka n'owa ekitiibwa nti omukulembeze bw'aba ayogera kabe wa LC kabe wa kusomero kubanga obukulembeze buva eri Katonda. Omukulembeze bw'aba ayogera mu buyinza bw'oyo yamuteekawo. Obukulembeze buva eri Katonda. Yes, mulimu ensobi ezisobola okukolebwa. Yes, mulimu ebintu ebisobola okwogerwa. Yes, naye sooka otegere nti omukulembeze bw'aba ayogera eri eggwanga eri ettaka ayogera mu buyinza bw'oyo, what we call directives, is basically the heavenly direction kano jaba wado mukulembeze obaja weggwanga najiisa mukamwa ko mukulembeze. Era mukama ajja kwogeranga bulijjo eri eggwanga oba eri ettaka ng'ayita mbakulembeze okusinziira ku bantu be betuyita bakabona oba gye tuyita ekkanisa. 60 days are here with us, beloved, and twatandisidde okubanga tuzitambulamu okko era tuli mu lugendo olwo because of the second wave COVID-19. But this is my stand, this is my opinion, this is how I see the thing ebintu nga bitambula mu ggwanga. Njagala naawe ali eyo nammwe abadde ba reaching out, yeah, many of you, thank you very much. Let me take this moment to explain a few things. First, nziramu nti mu bigambo by'omukulembeze mwe mutera okubeera ansa. Omukulembeze ng'ayogerako naffe ku lunaku luli yakozesa ebigambo ebyenjawulo n'ebigambo ebibiri bistanding out ebijjayo ekigambo ky'ennaku zino nkaaga. Ng'amaliriza era ng'ayogera yateeka nnyo essira ku kye bayita ba false prophets. Kati ekigambo ekyo tekiri ku any other mountain okujjako mountain of faith. Ekigambo false prophet kisangibwa mu kanisa. Mu kanisa mujjo sanga kye tujja okuyita nabbi w'obulimba. Yes, kati nabbi w'omulimba oyo yamwogera nga taamu agikozesa generally. Era n'agamba nti olw'aba nabbi b'obulimba betulina mu ggwanga abantu baffe ng'enkumi bbiri basobola okuba nga bafa. But mark that word false prophet as I labor with you and as I take you in my opinion concerning the 60 days. Najja n'akozesa ekigambo ekirala ekyo eky'emputtu oba obutawuliriza. Enagamba singa baali bamuwuliriza osanga twali badde bulungi. Kati tuli omwezi mwe yali ayogerera bwe tugukwataganye kuva mu nsi mu kalenda ya Israel guli attributed ku tribe ya Simeoni. Simeoni mwe muli ekitegeeza mu bigambo ebingi okuwuliriza. Yokana munana agamba nti Yesu yayogera n'abantu abamu n'abategeeza nti you cannot even hear me because you are not listening. Kakati kyokka ensonga y'okuwuliriza, to listen, mwe muva
obedience mu muvugo ndi okola kyo okola okusinza ku ngeri gyo kyuuliddemu ogoberera kyo ogoberera okusinza ku ngeri gyo kyuuliddemu kandi tuba n'ebigambo bibiri byenjagala okujjayo munaku zino enkaaga gwe nangeze tulimu especially abali mu gwanga ya Uganda oba abaana abava mu nyumba mu gwanga ya Uganda ekigambo ekyo number 60 erina ensonga nyingi naye kandi njogereko a few of them one of them erabibwa as the 60th verse mu Genesis 3 verse 3 mu Genesis 3 verse 3 verse yenkaga mu Bible mwe tulina eddoboozi ly'omubi nga agamba you will surely not die but you will live omusota nga gugamba jajjaffe tajja kufa nga gukyusa ebigambo bya Katonda kubanga ennamba mu nkaaga erimu eddoboozi ery'obulimba erimu eddoboozi lya false saying false prophets mu nnaku zino nja kuteeka essira nga omuweezi wa Katonda ku volongo twatwala kudda omukisa nti bw'oba oli muweezi wa Katonda nga nze eyo gy'otamu ene gy'okolera kikulu nnyo mu nnaku zino okulaba nga tuteeka wansi amaanyi aga nnabbi w'obulimba nnabbi w'obulimba nnayinza okuba ng'atambulira nga ye gwe mwennyini kubanga mukati Katonda bwe tusinza Bayibuli egambye nti muyete muli mu kizikiza ajjudde ekitangaala muyete muli mu kizikiza era temuliye mu bulimba whatsoever kati bw'oba otambulira wansi w'ekire ky'okulimba definitely the ending is in there so njagadde okulaga nti ekigambo oba verse eyenkaaga mu Bible tugitandise the 60th verse yeraga omusota ntasobola okwogera number 2 number 60 will speak of family will speak of home will speak of how we nurture our children number 60 yo eyogera mu Leviticus 27 emu ku musanvu ono bogezi nosoma yo eyogera nti no somebody a 60 year old can could redeem himself from the vow nzikiriza nti tulina abantu abaweereza Katonda mu ggwanga lyaffe Uganda nga waliwo n'ebisobya ebitatambudde bulungi kyokka ate nzikiriza nti mu kisa kino ekyanaku zino enkaaga yekyatuweebwa Katonda mwennyini ng'ayita mu kabaka omukulembeze w'eggwanga nti gwe nange egy'oli tusobola okweredeeminga we can redeem our priesthood call we can redeem our nation jukira atugamba bulungi nnyo nti if my people are called by my name shall humble themselves and pray I will definitely heal the land of course covid ali buli wantu ali mu mawanga genja naye buli ggwanga lirina obuyite now you as a country Uganda is a country is a called country we have a plan there's a divine plan of God upon our country therefore we can't underlook the call of 60 days as we are being locked out Bible nyenyora still in 1 Timothy 5:3-11 nti when literally when a person enters into 60 he is in his last phase of life kati tuli mu kaseera kenali gamenti ng'ekkanisa okusinza ngeri Katonda gy'atugumiikirizaamu nenge gy'atugumiikirizaamu gy'atuwaniridde waliwo eddoboozi ery'enkaaga nti atugumiikiriza ogusembayo ng'akoowoola abakyuka bakyuke ng'akoowoola buli omu okuyimirira w'alina okuyimirira number 60 is very interesting because in Genesis 25:26 tulaba nga Isaac afuna abaana babiri Esau nani ne Yakobo naye mu mbeera eyo mukwano gwandaba mu mbeera efaanagana ku etyo Isaac yali wa myaka 6 mu nnaku zino enkaaga amazima geegano nti waliwo omulembe gwa Isaac ogulina okuzaala kati kimanyitedda nti mu isitoli ya Uganda gye tuvudde okusinza ku byafaayo by'ekkanisa tuli mu mulembe gwa Abrahamu ogwo nno tugeze tugusinga ti kati waliwo omulembe gwa Isaac ogulina ate era okuzaala Yakobo ono omulina okuva emmunyeenye oba okutinta as it is spoken strongly the pearl of Africa tulina okuba nga tugasa kati waliwo bataata bakoze omulimu waliwo ne bataata babawadde akati abatannaba kwetereza kubanga mu kuba wakati beesanga nga waddeo a lot of barrenness njagala okwongera okutegeeza ku nsonga eya number 60 it is not a coincidence naye eyogerwa nga erimu ekinyusa ekyekwese 1 Kings 2 ojja kusanga nti yeekaalu ya Sulemaani ng'agizimba yali 60 cubits nzikiza nti Katonda ayagala okuzimba ekkanisa mu Uganda n'emyango gy'emagombe tekisobola kugiyinza kyokka erinamu span ya 60 egy'oli 60 is not a time to relax and to be there no it is an opportunity to grace the grace of God. So look where the Kanisa Egasa. The word Sarah
in very many in Sala in 50 verses mu new KJV yapiringa 60 times nga mama nenga utekesira ku Matayo 12 13 abiri musatu etegeza nti bofune take dunji nge Uganda osiga kyosiga ne kivayo mwasatu mu nkaga ne mu 10 beloved tuli ku level katonda mukaseda kanu egwanga Uganda tuli ku level katonda yagala okufuna abenkaga because until you get the 60 fold you cannot get the 100 fold chitufu we are called to get the 100 fold but you know God is a God of process by process I'm telling you yekatonda atambuze ekintu kakati mukasera kanu waliwo okubawo omulembo gusituka nuganda afe tusobola ku we can represent the 60 fold so that we are able beloved to be to usher our country into the 100 fold we are the power of Africa and right now wherever you are continue prayer continuing blessing God, continuing serving God, continuing doing what you are supposed to do. It's, but we are in the process. Be one of those that are called as a 60-fold that you may bless our country later with 100-fold. God bless you, everyone. God bless you. Shalom.